Nobody kwe kumina ku Ugandan lifestyle, amanyi anze sigawa mwishi. Zilo musamu zile ya mchenda mwaka gankaga mwana anatana mwubili. Ngewe nata wanyizibu brother wa ausas, nawa ya galo kusalo mwubiju na hawa sedja. Hawa nsindikanja kuja itakuwe namba, ufunida gari ya abo. Katika akati, doctor amanyiki duanga jeladi. Mujuni, wanonono, achawele nemba nemi sangeje nja ulo. Ogusoka, okwagala okusobya, oba okusobya kumuchala, then ino mulala, bachaguno onyeleza kukubanga, ya jemu, kumuchala, ya wadalu miziwa, ulufanyuma loku, vamo, lukuto, na mujamu nabana. Kati, omuchala ono, ya jiduamu, lukuto, amanyage ye Joan, Naliyazi. Ono nono, baso wado kubanga bamujamu omwana. Dokita goya gambienti, yabade amufiri de munda. Ero omwana ono, mukumufira munda. Weba tunga option ya sigadeo ya kubeiranga bamulongo samu omwana oyo. Eranga, urubuto rwabadde lwa miezi mukaga. Wabula bona ibatu samu dwaliro. Nibala uza anti. Bandi banga bali babala bubi olubuto nga lutuusizza okubanga luzaalibwa. Dokita teyabaddewo mu kiseera ekyo era basobodde okubanga bamugumiikiriza ono yateereddwako amacupa ageebisa. Bakutaka amacupa ageebisa kitegeeza nti oba osemberedde okusindika omwana oba okuzaala. Kati dokita olwatuuse mwattu yasobodde okubanga akizuula n'amanya nti omwana yamufiiridde munda. Era waneno, yabagambye nti omukyala ajuliridde kubanga alongosebwa. Era ono, bagenze maaso n'okubanga bamulongosa basobole okubanga bamujjamu omwana yamufiiridde munda mu lubuto. Ebyembi omusaayi ne kubanga gufuluma mungi nnyo. Era waneno, yabagambye nti okusirisa omusaayi ogwabadde gufuluma okusobola okutaasa obulamu bwa Joan Naliyazi kwe kubanga amujjamu n'abaana. Jukiro omuntu mukumujjamu nabaana kitegeeza sajjale yonna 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 oba inoteeka omukono ku mpapula ekkiriza nti banenzikiriza okunnongoosa kitegeeza byonna ebivaamu omusawo talina musango kubadde kukkiriza kwange. Kati olwo omujjanjabi oba eyamuwerekeddeko mu ddwaliro lino eno yasoose okuteekako omukono n'agamba nti nzikiriza okuba nti nno ogenda kulongoosa Naliyazi ajibwe mu nabaana. Naliyazi kenyini wano nateka kwa mukono ogukiriza nti yes nange nzikiriza okunongosa omusayi kusoke kukakane. Eddwaliro libabaddemu limanyikiddwa nga C and A era lineno lisangibwawo wazana mu zooni eya Kirimanyaga oba Kirimanyaga. Yes, awo eddwaliro we lisangibwa. Bwe batyo bageze maaso omukyala ono n'abeeranga alongoosebwa era oluvannyuma lw'okulongoosebwa operation yabadde successful. Kuba munnange omuntu obanga ovaamu omusayi mungi nnyo naddala ng'obadde ogenze mu kuzaala oba si ekyongo olubuto ng'olwo kati nga lugiddwamu kiregeeza nti oba most especially oba ofiiriddwa omusayi oyinza n'oyitirayo. Baba most likely either okuteeka eccupa z'omusayi n'ebirala obuvuiki nti omusayi waneeno obimanyi. Musayi guinzo okubanga teguliwo ngate wetaaga omusayi okuwerako n'oyitayo. Kati ye dokita geega amagezi yasobodde okubanga asala agamangu. Kati we batuuse okumubuuza nti byonna byonna biwedde omulwadde omujjanjabi mu kimu okikoze twagala tumanye nti mu butuufu biiru ya sente mmeka yabakubye biiru ya bukadde bubiri. Yabakubye biru ya bukadde bubiri 2 million. Wajifuna na abagamba zenjagala musasule kubo mulimu mukoze eki omugulabye. Wano omujjanjabi yasobodde okubanga amugamba ekyamazima akasente koto kawulidde naye tetuyina sente ezo walibadde otukenderezaako walibadde otusalirako. Dokita teyabadde mubi n'amugamba nze sibanga kona buzibu kukusalirako kasente eri omulwadde gw'emanzi janjabye naye waino bera o condition emu
kasito kiriza okwe gata nange nze sichiri na kubuzibu nja kugena maso no kubanga amusalirako akasente munango omujanjabi yabadde yawerekedde omulwadde hauna bitunamu nagamba kati obukadde obubiri mu kiseera kineeno bugenda kuba buvaawa kati abafe tubuuza singa omujanjabi yazi yabadde musajja dokito oyo yeto omusalirako oyo yeto muyinangire gye mugenda kyogeramu kati olwayogereza kinza n'oyo mukyala amanyagere tugenda kubanga tugogera era bwatyo n'amugamba tuyingire munda nzi siina buzibu mbasalireko nenga nawe oyina ky'okoze ki kyompadde bwe batyo bagenze era ne beesa empiki bagenze maaso ne beetaba mu kikolwa eky'omukwano ne beegatta era oluvannyuma lw'okwegatta ndowooza dokita yabadde ayina amannya ag'enjawulo ge yabadde ataddeko n'agamba omukyala nti nkubuulire by'ompadde tebimala wandibadde onnyongera kuba munnange nanga akasente k'engendo osalako mba nina okamalayo yes n'amugamba nze ogusooka guwedde naye kimanye nti nno nze siri nkoko nandiyagaddeyo n'omulundi ogw'okubiri nsobole okuba nga nkibala bulungi omukyala wano ndowooza n'abanga eyeezisiggiriza n'abanga agaana naye ng'omuganda agamba nti eyasuze n'owookeera oba omala biseera kitegeeza ekyasoose okubeerawo era omwami ono tagenda kikyusa era kye kimu kyagenda okuteekawo kitegeeza ekyasoose bwe kiba kyabadde kya bulumi n'ekino yabadde aleeta kya bulumi kati mwattu yakomezaawo ebibye n'amugamba nti nze ngenda kusalirako akasente naye sooka okkirize bye nkusabye ne bye njagala omuwala n'agaana n'agamba ogwasoose gumala tusalireko ogwo biggwe omusawo yalabye biganye wano mbu n'ateekawo amaanyi n'ateekawo ago ge tumanyi ag'omubuto n'agagattako n'ag'obutonde n'asobola okuba nga mwattu yejjirako eyiye ng'abavubuka bwe bakyogera mu kumaliriza okwejjirako eyiye nonno ne balowooza nti kaatutte ebintu munnange byonna n'agenda yandibanga mwana wattu agenda tusalirako ekiwera wano omusawo dokita mujuni Dr. Gerard Mujuni yamugambye nedda nzi ebisibibala era sigenda bajiramu wadde naki n'ekikumi nkyayagala sente zange obukadde bubiri byompadde simatidde byompadde ne bannange emikwano beegyoffe tunagijjawa asobola okuvaayo n'agamba nti nze nsobola okwiyirawo omubiri dokita n'akola bwati ne bwati ne bwati kasita abanga agenda tusalira kasente egyo emikwano giwulidde kanno waabanga mufumbo ebibye bibi kati dokita n'amugamba egyo emirundi ebiri tolowooza nti wampadde nnyo bw'obanga oyagala nzigyemu akasente akali siriyasi njagala tuddemu omulundi ogu dokita alabika alina obukodyo bwe yabadde aleseeyo nga naba ayagala kuboolesa ayagala bwolagako ono mukyala nti mwattu akasente ngenda kukasalamu naye naawo ndabye nawe onkakasizza nti ndi kirimaanyi ii omuwala n'amugamba dokita ogwasoose gwabadde gwa ogw'okubiri n'onkaka kati ate ogw'okusatu nsibitegeera tusalireko sente tusalireko sente siina mulundi nagumu gwe nkwongera kati simanyi bano dokita ebintu byabadde bimunyumidde bulala oba byabadde bimutambulidde bulungi awo kisimanyi naye yasobodde okuba ng'alemerako bwatyo mu kulemerako ono n'asalawo n'agamba ye lwaki neemenya naawe ensonga kanzitwale ku poliisi sobole okuba nga nkwawaabira ogende obitebye kati nonno wano eno olwagenze ku poliisi yaawo basobodde okuba nga baggulawo omusango gwabadde ku fayiro namba oba SD 16 stroke 15 stroke 03 that is gwa kusatu stroke 2 2 eyo ye fayiro namba ndowooza mugitegedde kati nonno poliisi ya zana kirimanyaga yasobodde okubanga ekwata dokita ono era dokita yasobodde okubanga yeewozaako n'agamba nti nze nabaddewo okulongoosa mukyala era nensobola okubanga ntaasa obulamu bwe era buli gwe nalongoosezza yasobodde okubanga oba oyo mukyala gwe nalongoosa yasobodde okubanga ateeka
kipapula ekimukkiriza okumulongoosa okumuggyamu nabaana. Nakkiriza kusano n'omukyala ampayiriza tinnamusobezzaako. Ye dokita agamba nti sinnaba kubanga nsobya kw'oyo mukyala. Ebyo bampanda bigambo mukamwa bansalako matuga mbuzi kundi nsangu. Sinnaba kubanga musobyako. Hi, dokita yeewozaako. Kitegeeza agamba nti bintu byabadde bya mirembe. Ya. Agamba nze sinnaba musobyako. Nonono. Oluvannyuma yeggiddwa awaawo n'atwalibwa ku poliisi ey'e Katwe. Kati dokita agamba paana, nze sinnaba kutwala ku bintu byo. Tolina kintu na kimu kye wampadde. Era wano eno, abafamire nabo basabye poliisi egende maaso n'okubanga enoonyereza ku eno dokita. Oba ddala ddala kituufu embeera eyabaddewo, dokita gye yabadde alina okuyitamu okutaasa Nalyazi. Bagamba nti ayinza n'okubanga yamuggyeemu nabaana nga ye yabadde n'ebigendererwa bye ebirala. Abafamire bweyo bagenze mu maaso n'okubanga banyonyola ensonga ezo. Kati ababadde basigadde ku ddwaliro era dokita ono C&A ezana, bano babadde banyiivu era babadde bataamuufu ne bagamba Joan Nalyazi, kwatamu ebibyo ogende. Era waneeno ne bamufulumya eddwaliro. Naye we yafulumidde eddwaliro agamba nti yabadde talina busobozi oba ssente azimutwala mu ddwaliro ddala kufuna bujjanjabi. Era bwe twogera mu kiseera kino eno, Nalyazi n'atwalibwa ewaka gy'agenda mu maaso n'okuba ng'afuna obujjanjabi. Naye nga mu butuufu bwakyo yali badde agenda mu ddwaliro. Naye kati munnange omujjanjabi yalemaganye n'omusawo kati awo. Kitegeeza nti balina kwekuŋŋaanya ssente enkalu. Nonno abasawo okwegatta n'okukola ebintu ng'ebyo eri abantu ababeera muzize mu ddwaliro. Fine, waliwo ababikola naye ate si kituufu. Munnange kifu. Kitegeeza nti omukyala oyo buli bw'anajjanga n'omulwadde mu ddwaliro ng'ogamba luli eri yali kyekyo. Neera kantekewo embeera akasente kangi tufune engeri gye tukasalako. Then naawe omukyala lwaki ate obukkiriza okwetaba mu kikolwa eky'omukwano? Omusawo yakozesezza endagaano yasoose n'agamba nti okulongoosa ono mulwaddewo olina okukola endagaano oba olina okusayinira ku zino empapula, n'omulwadde n'asayinira ku mpapula. Mwe mwasayininzewa nga mutandika okukola ekintu ekyo. Dokita y'omu bw'aba nga yabaddewo ne foomu z'atera okukozesa ku bajjanjabi oba ku balwadde, yali gijjewo n'agamba nti munnange oba oyagala okusalirako teeka wano omukono, n'oguteekawo naye n'aguteekawo. Ne muteekamu ebyo buluutu byammwe bye muli mukaayanira nti luutu 3 ngenda kusayako emitwalo 8 oba luutu 6 ngenda kusayako akadde kamu. Kati ogamba nti mwana wattu nti bakusobezzaako kino na kino na kino, nti ogwasoose gwe gwabadde ogw'emirembe kale ate gino eno gyabadde gyampaka. Muntu ki gwe babeera mu kasenge n'olemu okuleekaana? Anyway, byonna biri awo bikyali mu kunoonyerezebwako naye nga ge gamawulire. Ensi bwetyo weeri, mutegedde abantu bayirawo bannaabo omubiri. Bayirawo bannaabo omubiri kati simanyi. Anyway, nze Segawa Mulishid, tujja kwongera ba updating ku nsonga ezo.